Tuli Ntebe International Airport, embeera bweti bweri baganda bange, enguudo zonna abasirikale be bakwaniriza muganda wange mukwano gwange, obunkenke bwo bungi, omukulu Tebuhabulwa ye yamaze okuba nga yatiddetidde dda tamanyi Bannayuganda ki kye bagenda kuzzaako naye nga embeera bweti bweri baganda baffe, mikwano gyaffe mwenna abaliko abawuliriza tubagamba nti ekiri ku Entebbe International Airport kikabuka. Naye nga bo Bannayuganda bagenda mu maaso n'okutegeeza Yoseri Tibuhaburwa nti tujja tujja totugamba totunyumiza tetwagala manya twagala kununula ggwanga lyaffe ebisigadde tetwagala kubimanya. Embeera ya bunkenke nnyo baganda baffe mikwano gyaffe embeera bwetyo bweri tusabire omukulembeze waffe atuuke bulungi ate tumwanirize n'ekitiibwa anti olunaku lwa leero Lunaku mulindwa lwa leero baganda baffe, mikwano gyaffe, tobaako ky'obuuza, tobaako ky'ogamba, embeera bwetyo bweri. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bwatyo bwali nga atuuka ku Entebbe International Airport. Obunkenke bungi nnyo baganda baffe, mikwano gyaffe, embeera yo bwetyo bweri hahahaa anti olunaku olwaleero eh, history agenda kuba nga ate akolebwa wano e Uganda, history waffe agenda kuba akyukamu. Yes tuli Entebbe International Airport embeera bwetyo bweri. His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine gwe tuli naye tobaako kyogamba gwe ogambayo ki tolina kyotugamba obunkenke bungi. Hallo Uganda thank you for today thank you thank you thank you today is the day. Departure tano na arrival tano. Oh, okay. Okay. Yeah. Gundi ani speaker wewe gundi. Wewe majindi. Ali mu kisukalu. Ali mweyo. Agitwala aluwa eviira mugemba gagidiza mu kutiya. Bino bya ddala mwami Ssema. Kate mulinnya nnyonyi yammwe ebulenge. Ah, mulabe ekiri eno. Eh. Ah. Abalaba aliwulika ka video ke bakola. SFC. Ah, eri wali Katabi eya Marine. SFC. Tumanyi eno eri eno ngewange. Gye bakubira eh gye bakolera. Buli wamu bayiye amagye buli wamu. Komandi yenyini ya SFC bagiseese. Abasajja batya. Akikola Museveni chance gyalina nti aleeta n'Abanyarwanda mu magye. Bayita ababiri basuze muno muno muno. Akameeza oleseyo kanaku kumi. Oyo si gundi ku boda. Ani? Abe. Abe. Agenda no seba akwata fide tomutajake. Abe bana. Bajja kumuwulira. Bajja muddamu ezo engalo ze baali bayugere bayuza. Abantu tebali. Abantu batidde na bano kibali mu kwogera. Abantu abantu tebajja batidde bano. Entebbe International Airport embeera bwetyo bweri baganda bange abasajja bo baatidde dda abasajja baayidde dda buli wamu waliwo poliisi buli wamu waliwo amagye amakubo amasinga gonna gamaze okuba nga gaggalwa kwegamba obunkenke bwo bungi nnyo ddala naye nga tubagamba ffe nga bannayuganda tusazeewo olunaku olwaleero Tugenda kukola history omulala w'ensi yaffe. Okutya nga kungi. Mutidde baneeraba ekiri eno. Bali mu kutya balingire. Bane batidde. Balingire. Batidde sipiika abayiseeko tebamutegedde. Okutya nga kungi. Mutidde baneeraba ekiri eno. Bali mu kutya balingire. Bane batidde. Balingire. Batidde sipiika abayiseeko tebamutegedde. Okutya nga kungi. Mutidde baneeraba ekiri eno. Bali mu kutya balingire. Bane batidde. Balingire. Batidde sipiika abayiseeko tebamutegedde. Bo baatiddetidde dda baganda baffe. Nkulaga obutambi obw'enjawulo embeera nga bweti bweri. Muganda wange wenna aliko nkutegeeza nti ekiri Entebbe ate kikabuka. Abasajja batiiridde ddala abasajja akatengo kabatta abasajja bawulira bafa batidde His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine anti olunaku olwaleero akomawo mu ggwanga lye. Tebalina kyebatugamba bano tebakyalina kyebatugamba tebalina oba balina katengo oba balina ki ffe tubagamba tujja tujja. Baganda bange mikwano gyange embeera bwotyo bwogiraba yeyo embeera munange eri Entebbe ebifaananyi ebyo bya basajja abali banamagye abali buli wamu woolaba olabawo abasajja bano nga batambula bakebera buli ntebe beesibye obukookolo kwegamba bonna tosobola bategeera ndowooza omulaba oyo akookolo ke yeesibye Basajja mwe tubagamba nti byonna mubikole naye olunaku lwa leero. Byonna mubikole naye olunaku lwa leero. Muganda wange obunkenke obuli mu ggwanga Uganda hahahaa bali batiitiizi ddala tukkirize abasajja batiitiizi bano maama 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 buno obutiitiizi nze sibulabangako naye nga ffe bannayuganda tujja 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 His Excellent Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ge tufunye nti amaze okusimbula era essaawa yonna Ssaawa okutono okuva kati tugenda kuba tumufuna. Olunaku lwa leero Mitembo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine His Excellence ate agenda kuba atutuukako. Temulina kyemutugamba banauganda tusimbudde. Hello Ugandans thank you for welcoming His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine olunaku olwaleero olunaku olwaleero olunaku olwaleero banange tumujje baganda baffe Tusitule tukyuse history w'eggwanga Uganda. Lo Uganda eh, tulinze ki ekigenda okubaawo naye nga bano bo bamaze okuba nga batya batya batidde batidde nnyo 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 nnyo.